Okwanjula Ne Mbaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Mu Excel Vocational Training Center ku kitebe kyaffe Kalule Bombo. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo Omukwano nkwagala nkwagala nnyo nkwagala nange nkwagala nnyo mulabi wa Delta TV ensonga lwaki okulaba nti buli lwa Sunday nkwaniriza mu program ey'Okwanjula Ne Mbaga wano ku Delta TV era nga mulabi program eno ebeerayo buli lwa Sunday saa zibeera 11 mpaka nga tukutuusaako emikolo egyo emikolo egikyasiiza okunyuma emikolo egy'abagole baffe abalungi ennyo abagamba nti Delta TV mu mikolo yesinga banembaagala nnyo abanaye wiiki ewedde mwasirikidde message okubatumira naye muli bangi yabatumira wiiki ejja mukwano naye nga yona gy'olimanya nti nkwagala nnyo Sunday egamba etya webale nnyo bampita Charity okubeera nga kutuusako programu eno ku Delta TV era nga sinaba kutwala wala nnyo kankujukizeeko bye twabadde nabyo Sunday ewedde. Era ne mukwano nga Sunday wedde twasobodde okuba nga tukutuusaako omukolo gw'omwami gwe bayita Muhammad Kauma ne mukyala we Anisha webale kunyumirwa comedy yali mu mukolo ogwo n'ebintu ebingi ate era netusobola okuba nga tukutuusaako omukolo gw'omukyala gwe bayita Asna Namale n'omwami Musalu Wembo. Omukolo ogwo tugenda gukuddiramu olw'ensonga nti nga bw'omanyi ekyuma ky'omuzungu tegwaggwayo ate nga ffe Delta tumanyikibwa nti ffe abamalayo emikolo naye lwa kyuma kya muzungu kyekyagutema kale ne tugenda gukumalirayo leero nga mwankwira amasimu tegweddeeyo gwali gubanyumira wala emikolo gya Delta weginyuma wadde nga si gugwo naye nawe obeera ogufiiringira kale nona walaba Delta TV olina kuleeta mukolo gwo ye TV esinga okulaga emikolo nga bwolayo ebyaliwo Sunday wedde ate munaye nkugamba nti ffe okulaba nti ogenda ewa City Bridals ku Kamukamu Plaza Quinte Road asobola okubeera nga akutuusaako gowns, cherry dresses, maid dresses byonna eby'omulembe. Oyo omukyala aleeta gawuni ate kati yasitudde sitooko magidungu oyo tasanga mukuleeta gawuni ez'omulembe abagole abali bagenzeeyo ndowooza mukimanyi tewejjusa ate nga alina customer care ali Kamukamu Plaza Quinte Road yanyambaza nange ebitete ebyennyambala ate nga alina n'emmotoka z'abagole ezipangisibwa tegamba nti saloon enkolako enviri yeyasibye n'akaviri kanobwedda mukamuza kaviri katinka kuwulire esente ozitwala ewalala jangu ku Charity zojja kamanya bakakusibe bulungi mu ngeri nga nange gye bakansibyemu. Charity ya clinic eri ku Nkrumah Road Mariga Club Amnesia ku kizimbe wali eddwaliro lya KCCA ninyogera okugamba nti banafa ba Excel Vocational and Training Institute webali nnyo mukwano okubeera nga bakusomesa omulimu ogw'omukono ate era gomesi zino omukyala zinyambaza bamuyita Hajat Nulo Mpongo. Leka nkusampulingeko byetina mukolo gwaffe ogusooka e Masaka Kalisizo. Abana baleze kasi balaba olekera butana ono basobola bajjalaka sibona abana bange bibadde naye laba mwane filemde ondeke sitako mwasela era ne mukwano nga bwe nkusapulizeko byogenda okulaba ke kaseera nkunyonyola byogenda okulaba tugenda Kalisizo kakuza mu maka g'omwami Patrick Muwanga ne mukyala we Jane Muwanga bebezaalira omukyala ow'amaaso amalungi omukyala alina empisa omukyala yayambadde gomesi z'ebbeeyi nga bwogenda oziraba byonna nga yabijje gye babeera n'omwami we Stewart babeerera mu America mu California kyekyalo kyabwe bavudde mukyalo ne bajja e Kampala e Kalisizo babeera mu America naye era omukolo gwabwe engeri gye gwatamuddemu baadde otegeera nti abantu bano tebabeera wano babeera mu America buli kimu kyabadde organized kyabadde class ebirabo byabadde elegant omukyala yayambadde bulungi ate ng'alina amaaso g'enjagala akitino yabutunizibwa oti n'otegeera kyategeeza bw'ati we yatunulira mwami Stewart n'amugamba gwe nno gwe ng'amaaso ge googera Stewart n'afa n'agamba omwana ono kaŋŋende ewaabwe banyanjere ebyo byonna yabikoledde mukyala we Namuga Diana bagabye ebirabo bingi nnyo naye ensonga lwaki bagabye enku ng'ogyeko flat screen ng'ogyeko
fridge ng'ogyeko omutwalo gwa Bible gwe bawadde taata ensonga lwaki baagabye enku bagamba nti omwana ono yabadde ng'akimira taata nga yagenda okutyaba enku nga gwatuma kati olwokuba taliiwo ne basobola ne baleeta enku nga nnyingi nnyo nga ziri fresh ziyambeko taata okubeera ng'asobola okutambuza emirimu gye yadde nga muwala we bamutute leka nkutuuseko omukwano mungi okukwatagana okufaanagana emikolo gya Amerika nga bagyese mu Uganda gifaanana gitya kambikulage tova ku Delta TV tukole Esawa bweri batuuse ng'owulirako ye okundaba onyambanga mukwano n'oŋŋamba nenonya ekyo omulabi wa Delta TV mu kaseera kano tuli kaliisizo eri mu Masaka era ng'ekyalo gye tuliko bakiyita Kakuza tuli mu maka g'omwami Patrick ne mukyala we Jane Muwanga nga muwala waabwe abeera e USA bayita Namugadana yagenda obaleetera omwami era naye ng'abeera USA ge bayita Stewart bonna babeera mu California era nga balina omwana omu naye mukwano nkwagala nnyo nkwagala nnyo kwagala nnyo mukwano kwagala nnyo kwagala nnyo bino byolaba bitegekeddwa obulungi z'engoye ne jewelry n'engato omugole omukyala byagenda okubeera ng'ayambala engeri gye babimakinzeemu engeri gye babitegeseemu bya bbeeyi ate era bituleetera n'okwesunga okulaba omugole omukyala bw'agenda ofaanana nga byambadde kubeera bw'oli abantu nga balina emipango babeera bakugamba nti ndi muzi wa misango amazima ekibatawanya obwongo nabeera bagala kubeera gawooli zolusinkowa neŋŋamba kambiveeko ebyokulinda ng'omuntu gwazikwa bwe tudda mu kidaala tuneyo decoration oba entimba eyogera kinene nnyo ku kika ky'omugole ku kika ky'omukolo bwe kugenda okutambula wabula engeri gyefaananamu entebe ez'omu maaso kala eziwummuza ebirowoozo omu n'ebibala n'ebyokunywa byateereddwako biraga nti omukolo guno ddala gw'abantu b'e Bulaaya Katonda yatwala obudde n'akuŋŋaanya obulungi bwonna n'abuwumbawumba n'abugatta bwonna n'abuteeka ku ggwe ng'ogyeko entimba ne keeki eraga style eraga okwetegeka omugole kw'abeera aliko keeki engeri gye baagi alayininzeemu kaba kye bayita cake alignment ne langi ze baakozeemu keeki eno nazo zaabadde nnungi era keeki nayo ya bbeeyi mukwano oli mulungi nnyo mu bulungi mukama ate akuseera ndi munafunza maanyi ganzigwamu ng'omukolo gwonna oguli mu maka agalimu eddiini tegusobola kumala gatandika bwe gutyo abantu bano balina eddiini nnyingi nnyo era nga batandise na ssaala ekulemberwa Reverend akyasinze okubeera omumanyifu ku kyalo kino okuba ne baguteeka bulungi mu mikono gya Mukama Katonda atuukiriza buli kyemutaagiza ng'omuzadde alabirira abaana be n'empisa mu maka ge amaliza nga ate ekitiibwa kizze eri bba namugga Keeti kyekiseera ky'oyingiridde okutunuulira bba n'okulaba nti nno byokola byonna biyimusa ekitiibwa kye ate ajja kumaliza ng'akutunuulidde abakyala bonna olw'ebyo byonna byokola by'omuyisaamu by'omuwanguza ng'akutunuulira nga bonna ajja kubeera nga tayinza n'akatono kumagamaga kubalaba kubanga alaba gweka ng'olimu buli kirungo kyonna Mukama kye yateeka mu bakazi abasinga okubeera ab'omuwendo n'olwekyo oyigiridde ekiseera ekifaanaganako bwe kityo n'agamba nti oli wa mukisa bonna obasinga agamba nti okuganja kulimba n'obulungi tebuliko kye bugasa naye omukazi atya Mukama y'anaatenderezebwanga Ombulire ku kisa eky'omulokozi ombulire ekitiibwa ky'alibeta nakyo n'olwekyo munnaffe gwakulondedde era gwogenda otwanjulira oluganda ono Stewart tumulindiridde n'amaddu maki tusaba Mukama mukulembere abatambuze bulungi abatuuse wano n'emirembe
oluvannyuma lw'essaala ennungi ennyo enteekateeka y'omukolo guno yabadde ennungi nti abataka tebaabakandaaliriza batandise nakubagabula nga bawa ekijjulo makeke ate nga ne mu kaseera mpaawo kaaga n'abako nabo baabadde batuuse olw'okuba nti Katikkiro waffe azenga atukubiriza nti omwana omulenzi tazaalibwa mu kidaala ensonga lwaki abako batwalibwa butereevu mu nnyumba ne batta ekyama kibatawanya obwongo labeera bagala kubeeraga owoli zolusinkowa neŋamba kambiveeko ebyokulinda ng'omuntu gwazikwata okutta ekyama wemubeeramu okumanya omugole omwami kye bayita okutambula ng'omuganda okubawa entabaluganda oba emmwanyi okuwa ku lwendo lw'amazzi omu n'okuwaayo ekinyusi ky'omukolo omutwalo era nga ne bino olwawedde ne babagabula abakulu nze kwagala nnyo mukwano kwagala nnyo kwagala nnyo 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 kwagala Katonda yatwala obudde n'akuŋŋaanya obulungi bwonna n'abuwumbawumba n'abugatta bwonna n'abuteeka ku ggwe yo ebweru enteekateeka yabadde ennungi era ne bamanya nti emikolo bwe giti egy'okwanjula ebintu ebibeesabeesa abantu tebirina kubulako nga bano balonze bazinyi b'amazina maganda era nga bano bettanirwa nnyo ku mikolo bwe giti olw'okuba nti ababeera basingako babeera bantu bakulu era abaganyumirwa babadde ati balina okuyingira mu kidaala mu butongole nga bazze n'ekiti eky'ekiggula luggi kubanga gwe mutendera ogusooka omwogezi gwabeera alina okwanjula eri taata basobole okubakkiriza okuyingira taata mwali ssebo bwabanga mwali mufera omuswaki ogwo ani oyo ono w'emmamba Kizito atazze n'ow'ensere era ng'obujozi Kizito bw'alina atuulidde ddala ku nkata banenga mujoze nnyo tamujoze nno lwafujjo amujoze lwa mukolo guno ogwaleero zeeka nezo zowulira okubeera mu bazzukulu ba Kisolo Obambiyansi essebo nga tulamu bannaffe abeeno nga beffe otyo emukuluka ensanze nga bano mwasumuluddewo dda mpulira ngenze bugenzi mu kitabo ekitukuvu kiruwa kigamba nti yingira ggwe mukama gwawadde omusanze oluggi si luggule otyo mukuluka tutuuke kale nabagambye engalo z'abazzukulu ba Kisolo mpulira kale bannange engalo ezaniriza naddala batudde wendi bonna batakuba mu ngalo ojje mu katebe okuwadde obuyinza twanirize ulira kale nakusubiza kyemita era nemutwala okwenera kisebo ndikulenda nga bayingidde omukolo guno guli mu Buganda era nga obuwanga bwaffe tebwasuuliddwa muguluka ensonga lwaki ekitiibwa kya Buganda kye kyasoose okuyimbibwa ekitiibwa kya Buganda kyafa tannyo naffe tukikuumenga abasawo bakola mukolo gwa kugema nga babeera bambaza abako obumuli obw'enjawulo okulaga nti be bagenyi bwe batyo olwamaliriza kino baakomyewo ne batubulira ki kye basanze mu bako abakayingira okusaba okuzaalibwa. Waliwo amakerenda ge nnina okufuna era kyemmanyi tegali wala otyo kakati kyemba mukola omu ne ttiimu yo yesewo njagala mugende mugaleete kasita gabanga tegava wala nnyo nagafunye dda mpise nago otyo
Diana Queen. Abange tokubengala ez'amaanyi. Era weegali. Weegali. Kati Katonda akola ebyamagero. Byamagero ki? Buli omu akwata akalimike we kateeterera. Kwate. Leeta omugagga si muntu bw'aby'ennyama takibumba. Kwate. Flat screen eyo Delta TV. Kiki? Bwekiri ate wammwe nga zaakula bulala. Nzanjawulo. Kati kebo ziruwa? Kebo zaako zino ziri gundi wireless. Atudde wano nga tokuba mu malombera mu katebe kwegayirira. Abaana badigide. Ono basobola majjalaka. Ayinza okukomeka leesizo. Kale musooke mukyakalieko abo baana bange. Basembeze kakeeka. Nekino olwawedde abaana bayambadde mu ngeri ennungi, mu ngeri eweesa ekitiibwa, amagomesi, abaana ab'empisa abakyamudde ennyo omukolo baayitibwa basobole okubuuza ku bagenyi. Emigigi egy'enjawulo gyaleetebwa mbwedda ku migigi gino abakukwe baalondanga addako okufumbirwa oba kiri kitya kati. Oyo ye omwana gwe tulina mu lujja muno. Alinda ekyamusibye muti akirinde ku gugwe. Kati oyo yaani? Ono ye Suzuki. Omukono ogulwo omulala. Omukono? Kweguli. Ngato ye yayabikidde mu kkubo. Ate noono obuzibu buzze. Yatambuza bigere. Oyo abadde ki? Yatambuza bigere. Pagaba. Okakasa muli mukakadde? Muki? Mu baaso. Mwana wange situkoleete wantulabe. Ebbaasa y'ono. Nedda. Njagala kukakasa. Muli mukakadde. Kiri bwe kiti. Kitya? Kwegamba ffe twabirabye. Kale bannanga abaana mbakubire mu ngalo. Netina abalala. Sibona abaana bange. Ono akulembedde tumusabire. Ate lwaki? Oba emisoma anaagimalako simanyi. Wagweko. Mubawe engalo. You got me in the mood. And your button they make me feel good. Itty bitty by day. Now your love I wanna feel every day. Itty bitty by day. Now your body I want touch every day. I say you know the deal. Oh my baby, I am for real. Yeah. Oh baby, I am for real. Oh you're loving girl, I am for real. Yeah. I hope say you know the deal. Kale baana bange muwanike emikono bwemiti. Mpola mpola katono nnyo waggulu. Gomesi muzite jombi. Kakati njagala munda gessanyu, njagala kulaba netiwaka z'abiwato. Nga bakkirira. Njagala kulabe alityaleeba we njagala omulabira. Kubanga temugendangako muleeba. Santajja sumulula. Engalo ziriwa.